Jebuvuddeko Minisita Mubeezi ow'ebyettaka Sam Mayanja katalugulemu obulamu abasirikale b'ekitongole ky'obwannannyini ekimu ekikuumi bwe bawandagaza amasasi nga liko abatuuze bazze okuzza ku ttaka lyabwe eryali libagobeddwako. Bino byali ku kyalo Lw'Omunyonyi mu ggombolola y'e Bulula mu disitulikiti ey'e Hoima. Kati olunaku lw'eggulo Minisita yazzeeyo okulaba embeera nga bw'eri kyokka kyamubuuseeko bwe yasanze ng'abatuuze baddamu okubundabunda anti ng'eyeeyita nannyini ttaka Fred Kato Mugamba yaddamu okubagobako era n'assawo n'abasirikale okulikuuma. Minisita kye yasookeddeko kwe kutowa ekiragiro abasajja bano ab'ekitongole ky'obwannannyini ekya TPK Security Company bakwatibwe era ne batwalibwa ku poliisi. And the securities continue to look for them. They will all be arrested. These people are Ugandans. They need security of person and property. And that's why. Okusinziira ku minisita agenza okudda ng'abali beeyita bannannyini ttaka bamaze eddokola olukujjukujju ne bafuna ekyapa kyagamba nti kikyalina okunoonyerezebwako. Simanyi ssente zimeka ze baawaddeyo mu nguzi mu District Land Board ne babawa ekyapa kyawa ndabyeko date ya 2021. Abantu abali ku ttaka eryo bawera nga 600 era balina baabwe babadde wano. Ettaka eririko abantu teriri available to the District Land Board kuligaba kwegamba bagaba ekitali kyabwe ekitaliiwo. Minisita asabye n'omuwabi wa gavumenti mu kitundu kino okukwatibwa olw'okuweebwanga enguzi ababbi b'ettaka ne basiba abatuuze. Kubanga ekiriwo abadde bamuwa enguzi Nadirono Land Grabber azenga akwata abamataka kwaki badakola ngagenda nga abakwata nga batwala resident status nga asactioninga document charges nga bakwata nga babasaayo nga bagenda okuvayo ng'ettaka lyabwe batituta. Waaviridde mu kitundu kino ng'azzeemu okuzza abatuuze ku ttaka lyabwe wabula n'asaba ekitongole kya poliisi okussawo abakuumaddembe ab'ekiseera okugira nga bakuuma abantu bano. A police post be established immediately with the minimum of staff they have. That minimum staff will mobilize the people, the local people to look after the security. Immediately we go back to Kampala. We can discuss it in the District Security Committee and we pass a minute. Minute eyo yejo kutusobozesa maybe to ask from our sister agencies like the UPD. Abamu ku bakulembeze mu kitundu kino bategeezezza ng'ensonga z'ettaka lino bwe zabasukkedde okutegeera. Ate omusajja omuhanu akagere yagamba naho natahawaayi aboneseza abantu kumala emyaka 2-3 hano abantu babwena bwine abantu bakizira amaziga so zifiireeyo bano bo bwe basiba omuntu abakozeeko ekibi after 2 days bamuta. Abakuumi abakwatiddwa kuliko Moding Lozirikweri ow'emyaka 3 ng'ava mu disitulikiti ey'e Kotido ne Joshua Baluku ow'emyaka 45 ng'ava mu disitulikiti ey'e Kasese.